Omuyimbi amanyiddwa nga Deena yawelkaminze eka baby boy bambi. Omuyimbi ono ate nzaalwa ye Japan naye nga ayimba nnyo ennyimba ez'Oluganda. Ate ye mukyala Rwasa amanyiddwa nga Angel. Ebintu byonna ebyogerwa ye munnage yabisambaze era n'agamba nti ye wakubeera olubeerera mpaka kubanga yalayira ate munnange okubeera n'omwami we. Wano ku atesikwoli kansubire hinti gyonna gye wakedde olunaku olwaleero okuba ng'ogikwasa ngalo mwana tu jakutambulidde ddala bulungi nnyo. Kansubire nti ne Mukama Katonda naye bw'atyo hakukuumira ddala obulungi nnyo. Omukyala amanyiddwa nga Deena era ng'ono munnange muyimbi wa Uganda. Omukyala ono ayimba nnyo ennyimba ez'Oluganda naye ng'ate enzaalwa ye Japan. Bambi yawelokaminze eka baby boy ate munnange katumuyozeyoze okuba ng'ate yatuuse ku buwanguzi. Abasinga no munnange tebamumanyi bulungi omukyala ono naye ng'ate abamu bo tegerera ddala bulungi nnyo kubanga yavaayo n'atukubamu awakayimba ak'Oluganda ate abantu abasinga kye beewuunya era nga mpaka na kati ate munnange abantu ye bakyamwewuunyiza ddala nnyonyonyo okubanga yavaayo n'abeera nga ayimba ennyimba ez'Oluganda newankubadde nga ate munnange okusinziira ku kala ye si muddugavu naye ye ate munnange waliwo ku intervyu gye yaliko emu n'agamba nti ye eggwanga lyattu Uganda ate munnange alyagala nnyo era yensonga lwaki sikirizibwa okuba nga ate ayiga olulimi olwo Oluganda. Ate munnange katumuyozeyoze okuba nga yatuuse ku buwanguzi bambi ate nga yawelokaminze eka baby boy. Ate yeyo nga tuvuddeyo ye ate omukyala amanyiddwa nga Sherry Matovu eyo mama na nyuja honono engeri eyawukana ne Thaddeus Katumba bannange mbaddinganye ate gwo omukwano gubayisa mu kabu kubanga ye Thaddeus yatuuse ne kussa eriteeka tatu ku mukono nga ate munnange agamba nti till my last breath katse era n'amusuubiza okubanga ate munnange taddamu kubanga ayawukana. Ono nno social media ate yabadde mututte era nga bandi bo nga bagamba nti social media ze zimu ku nsonga ezabadde zimwawukanyiza n'omwami we era ng' ne mabegako awo yalinga ayina omuvubuka gwatera okupostinga munnaye nga bali mu ppulu nga wagamba nti nyumira obulamu bwo munnaye nga tonaba kubanga ova mu bulamu bw'ensi eno naye ate munnange baddinganye ne katse. Omwami amanyiddwa nga Thaddeus Katumba ye munnange amuyitira katsi era kati omukwano gwo gubayitiza ddala omukabo ate ng'era munnange kye kisinga okubanga ate abaagalana si kirungi kubanga baawukana ekisinga mu byonna kwe kubanga ate musobola okubanga mugonjola obuzibu obutono obwo obubeera bwabaawukanya era bano baddinganye ate munnange gwo omukwano kati kikabuka. Ate yo nga tuvuddeyo ye ate munnaffe amanyiddwa nga Rwasa ssaako ne Angel we munnange Angel yageze agamba hinti ye tagenda kubanga ayawukana ne Rwasa mpaka ate munnange okufa wekuli baawula era ng'ono yagambye nti n'akatambyako akafuluma waliwo gwe baasasula ng'ali mu ggwanga eryo eya South Africa embo baamusasula asobole okubanga ate akola photoshop ku kavidiyo ako bagambe nti no ye Rwasa naye ng'ate munnange yagambye nti omwami wa si ye era ye bamuwaayira era wato n'agamba nti ye tagenda kubanga ate abeerako n'ekintu kyonna ekimuyugumya okubanga ate munnange ava mu bufumbo bwe era n'agamba nti abo bonna abamuwagirira ebyawa n'ebyawa ye tagenda kubanga ayawukana ne Rwasa we. Kamba siwulire wano ate munnange tusinkane mu vidiyo yange nawezeeko hitawera bira okubanga olikinga osubscribinge hatira bwoto oleke ne kakomenti wansawo amanya asigadde nze esi era nga wano ku at esi ekoli mwebale nnyo babikwano okubanga ate muwakinga vidiyo zange nsimira ddala ate era atemujja ng'okwo. Bye bye for now.